بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد أما تين أمجوه أغتالي مبكين ديفو غا الله تبارك وتعالى قبل الجو توم السبا السيبين غيرا نيمي ديمبي كنبي في محمد صلى الله عليه وسلم ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم تيري يوكارونجي موبيرونجي bigenda tutuusa mu maaso ga Allah nga tusiimiddwa okuggyako ng'omubaka yabitubuulira era teriyo mbeera mbi egenda kwejjusisa abantu ku lunaku lw'enkomerero okuggyako ng'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama embeera eyo yagitulaga era n'agitwewaza omutawaana ne gusigala eriffe okussa mu nkola ebyo ebigenda okututaasa omuyo gwa Allah tabaraka wa ta'ala oba abaddu okwesuyayo gwa naggamba bakole ebyo ebigendo bayingiza omulimu gwa Allah tabaraka wa ta'ala. Yagamba omulezi waffe Allah tabaraka wa ta'ala wakule imalu fasayara Allahu amalahum Muhammad abaddu obagambe bakole yagamba kyaddaaki Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubalaga emirimu gyabwe. Abooluganda bakkiriza nga bulijjo tuzze n'omusomo gwaffe obulamu obulungi eri omukkiriza mu dduniya bwe buliwa nga tutunuulira ku kiki ekitegeeza obulamu obulungi eri omukkiriza mu bulamu obw'edduniya buno obumpi myaka 60 muvubuka aba yakafuna ssente avudde ku kye Dubai ennyimba agizimbye nadde Uganda n'atagisulamu yadde omwezi Allah n'amujjulira abalala baba yakafuna bufuzi ayina ekifo bulijjo kyalubirira okutuukako aba yakakituulamu bw'ati Allah tabaraka wa ta'ala n'amujjulula alala abaye akafuna ssente n'embeera endala efaanana bw'etyo Allah subhanahu wa ta'ala n'amujjulula kikulaga nti obulamu bw'edduniya buno abange buli unpredictable obulamu bw'edduniya tebutegeerekeka ekibufuula obw'ebbeeyi abooluganda bakkiriza gwe musomo gwaffe guno gwe tutambulirako nga n'abawangadde oluwangaala olulungi mu dduniya muno obanga awangadde oluwangaala Allah lwakusuubira owangale mu dduniya muno omuddu oyo tagenda kwejjusa fidduniya wal akhira naye omuddu anajja ng'awangadde nga bw'ayagala owulidde haramu tafaayo oba alidde halaali oba alidde haramu obuzibu bwe ye kulya kujjuza lubuto nakkutantya nga bw'olaba omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti inna hadhihi dduniya halwatun hadratun yagamba nti edduniya eno mpomerevu nnyo ate edduniya eno erabika bulungi teri yabeera mu dduniya muno n'ayagala kuvaamu hadithi endala yagamba nti la yazaalu lqulubu libad shaabun yagamba nti omutima gwa muddu tegulekaayo kubeera nga muvubuka okuggyako ku nsonga bbiri eri esoose hadithi omubaka musallama atulaga obuzibu bw'edduniya eno eri omuddu ateegerera kuyo nga ye alaba buli kyonna kyayagala ekimunyumira mu dduniya kyakola wama dhalika kikosa eddiini ye oba kimusuula mu busungu bw'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala hadithi eri esoose omubaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti abange edduniya eno mpomerevu nnyo era edduniya eno yakiragala erabika bulungi n'agamba nti anna allaha mustakhlifakum fiiha allah wammwe agenda basikiza ensi eno naye yagamba nti fayandhura kaifa taamaluun alabe mugenda kweyisa mutya allah agenda kuggulawo edduniya hadithi emu mbaka yagamba basahaba nti ma akhsha alaikum alfaqr abange basahaba bange sibatiisa bwavu kyenti ajemuli si bwavu wabula wale yange ey'amaanyi weeri allah subhanahu wa ta'ala agenda baggulirawo edduniya eno muvuganye muyo amakulu ebamalemu muzikirire muvuganye muyo ng'abaasooka bwe baavuganya muyo muzikirire nga nabo bali bwe baazikirira nabwe kityo ahadithi wezityo zikulaga omukkiriza ti mwana wattu edduniya eno darul mamari edduniya eno kuyitamu buyisi olidde tuli mu lugendo tugenda eri allah tabaraka wa ta'ala nga teri kigenda tuyamba okuggyako anaabawangadde obulamu obulungi nga ne kye bayita obulamu obulungi eri omukkiriza mu dduniya muno ye mudde okuwangaala obulamu obujjudde okutya allah tabaraka wa ta'ala ng'obulamu obuwanaabawangadde bwe bayita obulamu obulungi eri omukkiriza mu dduniya kwe kubeera ng'oluwangaala olwo lw'owangadde ogenda ddufunamu mu dduniya muno emirembe obulungi n'oluvannyuma lwabo era ogenda kufuna obulungi mu maaso g'ekitiibwa allah tabaraka wa ta'ala naye kiri mu bintu ebinakuwaza kiri mu bintu ebyennyamiza okubeera nti abaddu bangi yaishuuna bawangaala obulamu nga mundaba eyaffe ennafu
n'obukendeevu olw'okuba nti tulowooza kitono nnyo ku akhera. Abaddu bangi betunuya nga tulabanga abawangadde obulamu obulungi, abaddu abawangaala nga balina ssente, owuli bavuga emmotoka za bukadde bitaano, balina amaanyi, balina obufuzi, balina byonna. Abaddu be bamalamu mu dduniya muno, abaffe betulabanga ab'ebbeeyi, owuli kubanga alina obusobozi obugamba nti oyo bamukole kino, alina obusobozi obugamba nti oyo bamuwe kino, awo nguzeewo, awo mbasenzeewo, gwe sirika toddamu. Ffe betulabanga ab'ebbeeyi mu dduniya muno. Naye mu maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala, mwana wattu yatulaga baani abasinga okubeera ab'ebbeeyi. Era Allah bw'atyo bwe yalaga nti omuntu yenna omujeemu ne bw'anaawangala mu dduniya muno ng'atiba, owulidde bwe kuba kulya alya emmere gy'ayagala, bwe kuba kwambala ayambala ebigoye oba engoye ezirabika ng'ez'ebbeeyi, bwe kubeera kusula mwana wattu ennyumba gy'asulamu hadith wala haraj eringa muntu owulidde omuddu akuyisaako emmotoka ng'etunulanga muntu, bino byenjogera abavubuka mubimanyi, afaanana bw'atyo ng'alina obulamu bwe buto naye ng'ajeemera Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti zuyina lilladhina kafaru lhayatu dduniya, baawundibwa abaddu abajeemu eri omulezi waabwe obulamu buno obw'edduniya. Wayaskharuna min alladhina amanu, era mwana wattu bajeeja abakkiriza, ne Allah bw'atyo n'agumya abakkiriza yagamba nti walladhina ttaqawu, abanga abakkiriza, walladhina ttaqaw fawqahum yawma alqiyama, abaddu abanawangala mu dduniya muno ne muwangalanga Allah wammwe bw'ayagala nga mumutidde mussa mu nkola by'ayagala n'okwesamba Allah by'atayagala, yagamba nti fawqahum yawma alqiyama, mugenda kujja nga mmwe bawaggulu ku lunaku olw'enkomerero oba olunaku olw'ensonga, olunaku olwo nga la yanfau maalun wala banun, nga teri muddu agenda ganyula mu busente bwe wadde abaana okumutaasa, wadde ebitiibwa okumutaasa, illa man atallah biqalbin saliim, okuggyako omuddu anadda mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala nga yawangaala obuwangaazi bwe ng'omutima gwe yaguwaayo ku biragiro bya Allah tabaraka wa ta'ala, yawangaala obulamu obujjudde obugonvu eri omulezi we Allah tabaraka wa ta'ala. Faidhan abooluganda bakkiriza, kyovola tutuli omusomo guno abange twezuukuse, butya bwe tuwangaala omukkiriza ateekeddwa kuwangaala atya? Tawangaala nga bw'ayagala, bal awangaala kama yuridu llah, nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'ayagala owangaale. Bw'atyo omukkiriza bw'awangaala kubanga akimanyi ye talina kyali okuggyako muddu wa Allah. Omuddu taba na authority, omuddu taba na kwesalirawo. Ate bwe kituuka ku muddu nga muddu wa Allah, ala sabili almithal, ekyokulabirako abaddu bangi bali ku byeyo masha Allah tabaraka llah banoonya ssente, naye omusanga ali mu security nga baamugamba nti wano kasooto nnya ku mulimu pa mu Abu Dhabi mwokolera, toddamu kukwata essimu. Ficilan taddamu kukwata essimu, n'ayimirira waakoledde oba waakuuma for 12 hours ng'essimu takkirizibwa, ne weevuga ne vibratinga takkirizibwa kugikwata. Olaba obugonvu obwayina eri mukama we, walillahi almathalu al'ala. Bw'atyo nno Allah tabaraka wa ta'ala bw'ayagala mu dduniya muno tuwangaale nga tutabaka nga tuimplimentinga ebiragiro bye okiwa Allah tabaraka wa ta'ala. Faidhan abooluganda bakkiriza, kwe kwejjukanya omusomo guno gwe tulimu, abanga obulamu obulungi eri omukkiriza bwe buliwa. Obulamu obulungi buli mu muddu kubeera nti alina akeedi nga 8 mu Kampala, obwo bulamu obulungi. Abaffe obulamu obulungi buli muddu kubeera nti avuga emmotoka nnene, obwo bulamu obulungi. Abange obulamu obulungi buli muddu kubeera nti wiikendi ng'eno yagenzeeko ku beach ajooge, avubuka bakuyita kujooga, ojoogaani la hawla wala quwata illa bil, ayina omwoyo gwo mukono gwe, ayina akawompoko mu mukono gwe gw'ojooga. Fa'tarafu bidhanbihim, abaddu bwe batyo beekakasaako obwononefu obwo nti bagenze kujooga Allahu tabaraka wa ta'ala. Njogera ya bujeemu eri okitiibwa Allahu tabaraka wa ta'ala etasaanye kuyita ku lulimi lwa mukkiriza eyagamba nti yakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala n'ombaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abaffe obulamu obulungi buli muddu kulya mmere nnungi, nti bwayoyeza Abaganda balina enjogera egaana nti omugagga si muntu, bwayoya ekibumba ttante. Obwe bulamu obulungi ng'alina obusobozi obwetuusako buli kalungi, wama dhalika ebyabikola mujeemu eri Allah tabaraka wa ta'ala, obwe bulamu obulungi. Oba obulamu obulungi ye muddu okuwangala ng'alina abakuumi, alina security, atambulira mu konvoy, owulidde obwe bulamu obulungi obwo jamu tamukwata, n'ebirala ebifaananawe bityo.
abolugana yabakiriza Allah yagamba nti dhalika mataa'u alhayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba oyo nakateba gwe mulaba abadde okubeera nti zuyina lahum hubbu shahawati minan nisaa wal banina wal qanatir al muqantara, nga abaddu baawundibwa okwagala abakyala, abaddu baagala abaana, abaddu baagala sente, abaddu baagala khayru al musawwama wal an'ami wal harth, abaddu baagala ebyebagalwa ebirungi, abaddu baagala amalimiro, abaddu baagala ayimireko kokka balkon atunuulire ente ze nga lunaana bwe bulamu abantu bwe baagala. Ne Allah nannyini kutussa mu dduniya na kutuwa bulamu obwo yagamba nti dhalika mataa'u lhayati dduniya, mwana wattu obwo nno obulamu bw'olaba embeera efaanana bw'etyo bya dduniya, mataa'un qalil, kweyagalamukko katono oluvannyuma awo kiwejjowejjo essanda ssatu. Abooluganda abakkiriza, oba obulamu obulungi muddu kubeera nti beauty gwe gy'olabanga ekyebbeeyi gy'oli, ng'abaddu bangi alla obulungi bw'abawadde babukozesezza kumujeemera. Baabo mumpakasa beauty contestant, sisimanya gundiani simanya la hawla wala quwata illa billah. Abaddu ne babeera mu mbeera eyo bali ku billboards n'obulungi bwe, ayambadde empale n'akaleega, abaddu n'obulungi bwe bamukubye ku paketi ya kondomu alanga kondomu, abaddu n'obulungi bwe agenze mpaka za Miss Uganda la hawla wala quwata illa billah, naakuna mirensi figa ina obwe bayita obulungi. Allah tabaraka wa ta'ala akulage bannalulungi baabisse mu ttakoomo, abadde bayina obulungi kaalaala ng'enviiri si nnyungeko ayina nnakyo, naye omanyi kyaliko mu kabbuli ye, obulungi bwe bumugasizza mu kabbuli mwali nga yafa talongooseza eri Allah tabaraka wa ta'ala. Faidhan abooluganda abakkiriza, gwe musomo gwaffe guno ogutambula nga twebuulira abaffe tusaanye kuwangaala tutya. Obulamu obulungi gy'oli abanga omukkiriza ndaba mpuliriza bwe buliwa, gwe musomo gwaffe guno nga mu ntandikwa twalaba nti ekisookera ddala ekikola obulamu obulungi abanga omuddu okubeera nga yakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala. Omuntu ayina obukkiriza, teriyo bulungi bwa muntu yenna mu dduniya muno ayina ssente, ayina ebitiibwa, ayina obukuumi, ayina amaanyi, ayina obuyinza, ayina byonna ebitabankanya abantu mu dduniya muno ng'omuddu oyo afudde takkiriza Allah afiridde ku bulungi. Abange mbakaabireko, bonna abafudde nga bafunye ebitiibwa by'edduniya nga bafudde tebakkiriza Allah, tebagenda kuddamu kuba baabitiibwa abadan, tebagenda kuba baabitiibwa mu kabbuli. Wallahi alazim, byonna Allah subhanahu wa ta'ala byeyabasuubiza abaddu abafa nga balina ebitiibwa by'edduniya nga tebalongoosezza eri Allah, wallahi byonna Allah byeyabasuubiza babirabako be aina alyaqin, neriisa eryokukakasa bamugamba nti rabbi rji'uuni la'alli a'mal saaliha, rabbi rabbana abisalna wa sami'na faruji'na na'mal saaliha, mu aina Allah yagamba nti ghayra alladhi kunna na'mal, abaddu balaajine Allah bamugamba nti Allah nkusabanzizaayo nkole ebituufu bye nalina okukola, Allah nkusabanzizaayo nkole emirimu emirungi gye nali nteekeddwa okukola. Naye nga wa anna lahu dhikira, mwana wattu gaakaba gaakomba Allah takyayinza kuddamu muwa fursa kudda kulongoosa myaka ana agiwangadde tamanyi Allah we. Nabwe kiki ekikola obulamu obulungi ekisookebwako kuyita mu lukwakwayo, tugende ku musomo gwaffe we twakoma. Kisookera ddala abange enzikiriza bwetereera, abange teriyo bugagga businga nzikiriza ntuufu, tebuliiyo. Teriyo bugagga businga nzikiriza ntuufu, muddu kuwangala ku nzikiriza ntuufu, wamitta ala dhalik, Allah naamuttira ku nzikiriza entuufu. Athani ekyokubiri, twagamba nti ekikola obulamu obulungi omuddu okukkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, n'atakoma kumukkiriza, n'amwagala, n'amugoberera, n'assa mu nkola omubaka bye yamulagira, era ne yeeziyizaako omubaka bye yamuziyizaako, abanga dde obulamu obulungi. Twalaba mu Qur'ani Allah n'atugamba nti ekifaananyi kisinga okubeera ekirungi etuli yagamba nti fi rasulillah huswatun hasana, ekifaananyi kisinga okubeera ekirungi etuli yagamba nti fi rasulillah, kiri mubaka wa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa ekifaananyi kisinga okubeera ekirungi, walillahi almathalu al'ala, Allah yine ebyokulabirako ebisinga okubeera eby'ebbeeyi, ebisinga okubeera ebyawaggulu, ebisinga okubeera eby'omuwendo. Abanga omubaka teriyo mu dduniya muno asinga mubaka, teriyo mu dduniya muno asinga mubaka mu bulungi, mu mpisa, mu kusinza Allah, mu buwuliza eri Allah, mu kubeera nti yasinga okubeera ow'ebbeeyi mu maaso ga Allah. Teriyo kitonde mu dduniya
kisinga mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oyinza obutegomba mufanana oyinza obutegomba kuwangala bulamu bwo ngofanana mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oyinza obutegomba baana bo kufanana mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam owango omukyala aliye mpuliriza oyinza obutegomba bawalabo okufanana bawalabo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam owanga ino omukyala oyinza obutegomba mukyalawo okufanana bakyalabo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabisha bulugana bakiriza omuddu omulala gwotunuzanga ko bote eriiso lyo noganti oh Abdurrahman yawanga de bulungi omuddu fulani yawanga de bulungi Aisha wanga de bulungi Twaha wanga de bulungi omuddu oyo kasita wangala ngakirizo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam esonga yo kubiri jetwalaba era jetwakomako kubimu ebikolwa obulamu obulungi erinna nnyinibwo omukkiriza mu dduniya muno twagamba nti omuddu okubeeranga aina ilmu diniya omuddu nga aina ilmu abange teri kyabbeeyi kisinga ilmu ne tulaba ekigambo ky'omu ku baganda baffe bakadde baffe abamanyi rahimahullah alla musaasire gwe bayita Abul Abbas Ahmad ibn Idris rahimahullah yatugamba nti wa aslu kulli fasadin era mazima ddala n'ensibuko y'ebizibu byonna by'olaba fi dduniya wal akhira ensibuko y'emitawaana gyonna gy'olaba fi dduniya wal akhira abaddu gye balina mu dduniya muno n'emitawaana gye bagenda okubeeramu yawman qiyama yagamba nti innama huwa aljahal mazima ddala emitawaana egyo ensibuko yaagyo baddu kubeera nti babuyabuya ku ddiini yokiriwa Allah tabaraka wataala okuwangaala mu dduniya muno ng'abaddu besuliddeyo gwa naggamba okutalaba ilmu abooluganda bakkiriza awal aya oba awal risaala obubaka obwasookera ddala obwassibwa ku mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alla tabaraka wataala yamugamba iqra soma abange eyakkiriza alla tabaraka wataala akkiriza ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ekigenda okuwangaza obulamu obw'enjawulo obulamu obulungi fi dduniya wal akhira abange al ilmu omuddu okuba ne ilmu shari'i ilmu ey'eddiini abange ilmu ombaka musallam allah subhanahu wataala kyeyasooka okumussaako mu bwannabbi bwe iqra bismi rabbika alladhi khalaqa al insana min alaq allama al insana ma lam ya'lam allama al insana arrahman allah subhanahu wataala allama al insana allah subhanahu wataala kyasooka okwagaza omukkiriza ng'amaze okumukkiriza n'okukkiriza omubaka abange kyakwetaaza mu buwangaazibwo okuwangaala obulamu obulungi abange ilmu allah subhanahu wataala asaasire baganda baffe bonna abakoze initiative eno bweti ne batutuusaako emisomo gino abaddu tusoma naye nga tuli eno abaddu bali Oman tusoma wano abaddu bali Saudi tusoma wano abaddu bali London abaddu bali Abu Dhabi bali South Africa bali Koboko bali naye ng'omuddu osomeseza wano tuwangaalira mulembe nga tetukyalina hujja yonna lwaki tetulina ilmu lwaki tetumanyi busiraamu abange ilmu hatta ne basics z'eddiini ezisookebwako omuddu awangala tazimanyi teriyo muntu awangadde bulamu bulungi omuddu oyo ebbanga lyamala nga talina irimu ya ddiini abooluganda abakkiriza singa bakubuuza leero arukaani z'eddiini empagi z'eddiini ziri mmeka bameka abadde abasobola okwanukula ekibuuzo ekyo yanukula mu mutima gwo empagi z'eddiini ziri mmeka obusiraamu bwazimbibwa ku mpagi mmeka assoaalu thani ekibuuzo ekyokubiri arukaani liman empagi z'obukkiriza ziri mmeka ziri za ddiini zino mpagi zabukkiriza empagi z'obusiraamu ziri mmeka empagi z'obukkiriza ziri mmeka basics owangaala otya mu busiraamu bwo ng'ebyo situbimanyi nogamba nti owangadde obulamu obulungi abange ekikola obulamu obulungi awangadde obulamu obulungi abooluganda bakkiriza ilmu omuddu kutuula wansi n'asoma ilmu ibuni masudi radiallahu anhu yagamba alaikum bil ilmi abange mbalamira mwekwate kunoonya okumanya munoonye irimu eno yagamba kabula an yuqbadu nga ilmu eno allah subhanahu wataala tannagijjawo mwekwate ku kunoonya irimu mufeeyo ennyo mutwalabe ilmu eno muginoonye ngombaka musallama yagamba nti talabu lilmu faridatan mazima ddala okunoonya ilmu kuno yagamba nti waajibun kwa tteeka eri omusiraamu omusajja n'omusiraamu omukyala
awanga dobula mubulungi abango fusiza okaseera chokusoma elimu abaddu banji bafisiza okaseera masha Allah okunonya akariziki si haramun ne kuriziki ne elimu chichogena nacho mukabuli abaddu miaka ana osoma chigero che mukurani e mukurani tujagena yo abaffe abakiriza emyaka gye tumeze mu ddiini eswala ze tusadde omanye ebiri wajibu mu swala omanye ebiri sunani mu swala omanye ebyeteekwa mu swala omanye ebiri sunna mu swala omanye empagi zeswala omanye mubutulatu swala ebitta swala la hawla wala quwata illa billah naye abaddu yaishuuna kama yuriiduuna bawangaalanga bwe baagala balaisa kama yuriidu llah tebawangaala allah nga bw'ayagala bawangaale فالصحابة رضي الله عنه حديث يمو يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه حديث معروف تجمان يا قامت بين نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شرير بياض الثياب شرير سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حديث يمو جتنولي لا زاري نمون بير زاب الصحابة رضي الله عنه نعمر واتو قامت بين ما نحن توالي وقتي وفين نغا تتد ما سقوم بك محمد صلى الله عليه وسلم زاري بير زاب نغا أبود بواب ونه بنو نعن بولي كسير باتو لوالي ومبك بيجد دين دلا بدو بوما يراو الدرس موزيكتي إرو جنو كلا نغا بلا نغير بنا نغا باتا ينجو بيقولا omwalimu wali eyo ndo yirimu ya mungu etwala kujana ya Allah jibarangi ya webati bal aseno mani yu Liverpool Champions League Premier League bikonde sima ya gundi sima ya luana kickboxing biyako za bitia ebyo teri yo kutuku biliza balanga bulanzi ntibuwa munana abadubo noge nukulaba munana kwa achiro la hawla wala kuwata ina neyeba kamu kusawa nyale mekusumagira kumunana alabu mzanyi wa wrestling neyate kule enmu ya Allah tabaraka wa ta'ala nibisha bulugana bakiriza ibn mas'ud radiyallahu anhu cha tulamira natuganti abange alaykum atulamira bil ilmi atuganti abange mwekwate kukunonya elimu kabila an yuqbab nga elimu eno allah tanaba kujijjawo nagamba ati chebayito kujjawo ilmu eno allah subhanahu wa ta'ala ajjawo bananyini elimu allah kujjawo bananyini ilmu amakuru bananyini kumanya chine chigamu na chifana chigamu chumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam era na chochi ya tulamira abango kwekwa atakuirimu ya gama nti nga irimu eno tenaba kujibwao na gama nti okujibwao kwa irimu eno biqabdil ulama Allah subhanahu wa ta'ala jawaba man awuluganda bakiriza singa lero bakubuza hurufu lijahiya zirimeka enyukute zikolo limi olwarab zirimeka omuddu ayagala kusoma Qur'an as-su'al ekibuuzo kyenza kyoli ennyukuta ezikola olulimi olwarabu ziri mmeka osobola okuzoogera zonna okuva kwesoka paka kwesembayo olina emyaka emeka ennyukuta zebayita mujama mu nnyukuta ezikola olulimi olwarabu ziri mmeka ne muhmala ziri mmeka ekibuuzo ekyo osobola okukyanukula emyaka tulina emyaka emeka eyo neebyo twogera basics za yasaruna la hawla wala quwwata illa billah tuwangalidde muleme ng'omuddu tayinza kwawula ayini ku siri ng'omuddu tayinza kwawula alifu ku wanu gwe gw'omuleme gwe tuwangaliramu naye nga tugamba twagala nnyo allah n'omubakawe ng'omuddu tayinza kwawula fau ne kyagifaananya mu alphabetical letters abooluganda bakkiriza ddi lwe tugenda okutuula mu buwangaazi waffe buno obufunda abange tule tuwejjesa eddiini eno tukitegeere nebasha boluganda bakiriza abange ekifuula omuntu ewebbeeyi ekigenda okulongoosa obulamu bwo nti omuddu owangadde obulamu obulungi abange faayo nnyoononyo okumanya abange faayo nnyoononyo okumanya fisawa akadde mu ddiini yo tukiyita kwefiiriza naye nze kunze si kwefiiriza kweyamba kubanga obudde bw'otaddeyo okusoma abange bwe budde bw'ogenda okusanga mu maaso gakiribwa allah tabaraka wataala amma budde bwetumaze mipiira bwetumaze politics bwetumaze mizannyo bwetumaze abavubuka mu motoka z'empaka bwetumaze mubikonde olid obudde obwo tugenda bwejjusayo mal qiyama allah bwe yagamba nti wal asir
inna al-insana lafi khusir alla yalaida akasera wekati abadunga bonna bali mukufafa ganirwa abaddu bali mukhasara cheche batu siza mubere fana bweto bali walanyo nebiragala wesi Allah tabaraka wa taala bali walanyo ne Allah subhanahu wa taala biyaagala inna al-insana lafi khusir alla naleta najjam yagan illa alladhina amanu abawonye abawanga dobulwa mu bulungi illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr bi babawonye bi batasali dua obudde bwa babuwadde okusoma'in abalugana bakiriza mubaddu bola banga mu dunya munoga anti omuddu oyo awanga dobulwa mu bulungi ye muddu yenna gwola banga nga ina irimu abaseka bafe bamasheikh badduati bagana bafe bakola kukubala yosi wa Allah tabaraka wa taala bwe tusaba Allah anyweza alongose bagana bafe bola babali emabega wa kamera abange sikubulwa byakkola sikubulwa byakkola abaddu betula abataddewo gurupu ezeza ku social media old tauba dawa Uganda ne gurupu endala abange sikubulwa byakkola kino kyebaliko abange bwe bulamu omukkiriza bwateekeddwa okuwangaliramu قلت له الله سبحانه وتعالى وقال فذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين ومكر ذاتيك الدوك وانغانا ولكسير وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ولكسير ما مجوكزا ولكسير يجوكانا ومو يغنو أبانك انغابو ولي مري ومو يغنو قوين مريياغو المجالس ومدو قطولا من مجالس الذكر ومدو قطولا بفوا مجوكزا من الله تبارك وتعالى نوش أبو لغانا بكرزا أبانك بوانغازون وتوانغالا بفوندا ebimu ebikola obulamu bunene okubeera nti obulamu buno bulungi omuddu okwefissizayo akadde okubeera nti anoonya irimu tufissiza obudde bungi ne twenyigira mu bintu bye tulabanga ebitugasa mu dduniya naye nga fil haqiqa abanga obukulu bw'ensonga tugenda kwejjusa yoma alqiyama byonna ebyo tugenda bireka mu dduniya muno byonna tubinoonye tebiri haramu naddala ebibiri halaali alla byeyakkiriza bye tunoonya mu dduniya muno naye abange kimanye الله يا جامد ما عندكم ينفذ وما عند الله باق أبانك تري بالنبي تجينا نيوم الدنيا منو النيوتوكا الموتوكا بجار أبانا بامي سنتي بزيمبي أكيدي ميريمو جنيجي تجيكو كويرا تنونيا يريمو تتوينا بدوا يريمو نيو بدوا يتوينا بيونا ما عندكم ينفذ وما عند الله باق نيبي نبي تسيجي والله تبارك وتعالى akadde kofisawo oyige swala alfatha bajisoma batya en alfatha jensoma yentuf tahiyatu bajisoma batya abange salatu ala ibrahim ulid oksaila ibrahim alayhi salatu wassalam oksaila mbaka muhammad sallama ngali muswala dalabye njogere bigambo bino byo bye bitufu duau edua egola weswala dale dwena jensoma yeyo kumyaka anagennina emyaka abiri gennina hatta tuwanga ala mulembe nga bannyinaffe bangi bangi mu bulungi bwabwe mu ssente zaabwe mu bitiibwa byabwe figa zaabwe obweru bwabwe n'ebirala ebibyetendanga birungi mwana wattu nga tamanyi mukyala musiraamu singa aba atukudde okuva mu mbeera ze anaaba atya nga tamanyi bwe banaaba tamanyi bwe banaaba naye nseemu kungiriza nti oyawangadde obulamu obulungi buliwa nga buwanga de bigayri in osobola otya okusinza Allah tabaraka wa taala nga toyina in abooluganda abakkiriza ekyebbeeyi mu byebbeeyi Allah byagaba mu dduniya muno ye muddu okubeera nti mwana wattu afissaayo akadde akasoma ilmu ye yeddiini abooluganda abakkiriza tufeeyo nnyo tusome in asufiyan ibnu uyayna rahimatullahi alayhi yagamba nti intaraka nnaasu ilma swara nnaasu juhalan singa abantu basalawo okubeera nti bava kumanya okunoonya okumanya ne basuyeyo gwa naggamba bali bize ndi bize mukama wange ate ofiisi ate katukumakya hatta abaddu batuuse n'okubeera nga kyayi bamunywera mu jjaamu balina ebikopokopo bino ebitonotono ebyo eno avuga mu jjaamu ogena muyitakawekawo empengeno avuga bwanywa bwalabiriza budde ayagala kubeera pankicho mu office eyo punctuality joina mu office yo ye punctuality joina mu swalayo eyo punctuality joina mukama otomunyiza
bwoto mmasoka Allah tabaraka wa taala bwofaanana, bwoto bwoli accurate mu kusoma Quran, abooluganda bakkiriza diro tugenda okuzuuku katudde ku Allah tabaraka wa taala byasinga okwagala, okusinga ffe be tusinga okwagala oba bye yatuwa mu dduniya muno nga byakaseera. Abooluganda abakkiriza tutuule wansi tusome. Ibn Uyayna agamba nti abaddu singa basalawo ne beesuyeyo gwe naggamba okusoma ilmu, yagamba nti swara nnaasu juhalan, bugenda kukeera kumakya mwana wattu ng'abantu bonna bawangalya mu mbeera ya jahiriya, ng'abantu bonna bali mu mbeera ya bubuyabuya. Nebusi abooluganda bakkiriza abange ebimu ebifuula obulamu bw'okubeera nti bwa bbeeyi, ebigenda okufuula obbeeyi masogokirwa Allah tabaraka wa taala, era ng'owangadde obulamu obulungi mu dduniya muno ye muddu okuwangaala nga obulamu bwe mwana wattu anoonya ilmu. Tufeeyo okubeera nga tunoonya irimu Allah subhanahu wa taala ajja kutuwa obulamu obulungi. Sheikhe oba omumanyi gwe bayita Imam Muslim rahmatullahi alayhi mu muqaddima gwe ogw'ekitabo kye kye bayita Sahihul Muslim, yaleeta ebigambo bino ebya Muhammad ibn Sirin rahmatullahi alayhi. Muhammad ibn Sirin yagamba nti inna hadha alilmu diinun, abanga abakkiriza nga bwe tunoonya obulamu obulungi ng'obulamu obulungi buno buteekeddwa okubeeramu ilmu, abanga ebigambo bino tubyegendereze ebya Ibn Sirin bye yatugamba. Qala agamba nti inna hadha alilmu diinun, abanga mukitegeere nti eno ilmu eno eno ilmu gye munoonya abanga ye ddiini yammwe, eno ilmu gye munoonya abanga ye ddiini yennyini. Tuyinza kubanga tosomye ilmu n'ogamba oyina eddiini, ki kye bayita eddiini? Abanga eddiini ezimbibwa ku irimu. Omuntu gwe nze nnina eddiini, nze eddiini yange busiraamu. Allah yagamba nti waradhitu lakum lislaama diina, nabasiimira eddiini obusiraamu nga yeddiini yammwe. Waman yabtaghi ghayra lislaama diina falan yuqbala minhu, yenna anajja nga aleebaleeba n'ekitali busiraamu nga kyalesenga eddiini Allah tagenda kukikkiriza, Allah tagenda kukikkiriza. Ate afaanana watyo wahuwa fi lakhirati min alkhasirin, kunaku lwakhira agenda kubeera mu bantu abasaliddwa. Naye eddiini eno busiraamu Allah yagambe mu aidala alyawma akmaltu lakum diinakum, eno ddiini kamil, ddiini yajjula. Allah subhanahu wa ta'ala yabayyana yannyonnyola n'ombakayo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam byonna ebitegeeza obusiraamu n'abinyonnyola bungi, biri wadih mu ddiini. Ibn Sirin kyaba atugamba nti inna hadha alilmu, abanga mukitegeere ddala amazima ddala eno ilmu gye munoonya diinun, ye ddiini yennyini gye mulina oba ye ddiini Allah subhanahu wa ta'ala gye yabalondera oba ye ddiini gye mugamba nti ye ddiini yammwe. N'agamba nti fanzuru amman ta'khuduuna diinakum, abange mbeere beegendereza nnyo era baani be mujjako eddiini eno, baani be musomako irimu, abange mbeere beegendereza. Eddiini eno tajjibwa ku bannabbida, eddiini eno tejjibwa ku bannabbida. Abanga abakkiriza abaddu batuuse ku levo nga le tuyinayo abakatuliki baagala batusomesa obusiraamu, tero nga tuyinayo abasosodooti batuyina be baagala batubuulye biki tuteekeddwa okukola mu ddiini ya Allah tabaraka wa taala. Deero tuwangaalira mu nsi oba mu mbeera nga leero abaddu baagala basayirewo abasiraamu butabe bateekeddwa okuwangaala, nga bawangaala nga Qur'ani waraa zuhurihim, bakwate Qur'ani bagisuula emabega waabwe bawangaalire ku ntegeera y'abantu. Abooluganda bakkiriza la, Allah subhanahu wa ta'ala yatussiza Qur'ani yagamba nti dhalika alkitaabu la rayba fihi, dhalika alkitaabu la rayba hudan lilmuttaqin, alqur'an la rayba fihi, Qur'an terimu kubuusabuusa, terimu la yatihi albatini min bayni yadayhi wala min khalfihi, terimu bibonna, terimu bukyamu bonna. Ne Allah yagamba nti huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna assala wa yunfiqu, mpaka Allah weleeta ebitendo byabwe. Nabwe kityo abanga ilmu eno ye ddiini weegendereze nnyo, ani gw'oggyako irimu yo, ani gw'oggyako eddiini yo, kubanga eno eddiini ombaka sallama gye yagamba man yuridi llahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, Allah gw'abeera ayagaliza obulungi mwana wattu amukenkula mu ddiini oba amuyigiriza eddiini eno. Faidhan abooluganda abakkiriza abange tufeeyo nnyo okutegeera obusiraamu bwaffe buno, tujja kutuuka mu maaso g'ekisiibwa Allah tabaraka wa taala nga twawangaala obulamu obulungi, era tutuuke mu maaso ga Allah subhanahu wa taala nga Allah musanyufu gye tuli, nga naffe tuli basanyufu okusinkanga n'ekisiibwa Allah tabaraka wa taala. Teriyo kya bbeeyi muganda wange ampuliriza omusiraamu mu buwangazi oba owangaala ng'omuntu okuwangaala ng'ayina ilmu ku ddiini ye, kubanga kye bayita ilmu eno ye ddiini yo.
Chebaita ilmu yeddini yo. Bera mwegende rizanyo ani gwajake dini yo. Gwajake dini yo. Oba ilmu yo. Bwanabanga mubuze. Ugena kuangalo uramu. Ngwalabanga aliku dini. Batuke masoga Allah, Allah ngawe ya gama. Tuwabadalahu minallahi madam, madam yakuni yahtasibun. Abadu wagena kuruka masoga Allah tabaraka wa ta'ala. Basangeyo bibali batasubira. Basangeyo nga Allah ya sazamu. Basangeyo nga Allah subhanahu wa ta'ala. Eminu njibakula. Faja'alahu Allahu abaha manthura. Nga Allah subhanahu wa ta'ala jifure bidiria. Embu ya ge kunta temulimu makuru. Temulimu buzito luachi. Kubanga ba wangara. Teba wanga de ngombaka Muhammad sallama. Obanga teba wanga de. Nga Allah tabaraka wa ta'ala. Buyasomesa obo ya tulagira mu Qur'an. Abuluganda bakiriza. Obulamu obulungi eri omukiriza bwe buliwa. Gwe musomo gwaffe gwe tuli mu kutambulirako. Biki ebikola obulamu obulungi? Biki ebikola obulamu obulungi eri nannyiniwo omuddu gwe tugamba nti omuddu oyo awangadde obulamu obulungi? Tutunuulidde ensonga eyo okubeera nti ilmu abange kikulu nnyo. Kikulu nnyo eri omukkiriza, kikulu nnyo eri omusiraamu, kikulu nnyo eri obulamu buno bwe tuwangaliramu, obuwalamu bunene bwe tuteekeddwa okuwangala, tuteekeddwa okubeera nga tubuwangalira ku kumanya omusiraamu alya naye omusiraamu alya atya. Omusiraamu anywa, naye omusiraamu anywa atya. Omusiraamu ayambala atya. Omukyala omusiraamu ayambala atya. Abaffe, omusiraamu bw'alwala yejjanjaba atya. Ebyo nna mu ddiini yaffe, Allah yagamba nti atmamtu alaykum ni'mati. Eddiini eno busiraamu, Allah yajjuza mu ye ebyengero ebitagambika. Allah subhanahu wa ta'ala yajjuza mu ddiini eno busiraamu buli konna k'omanya akategeeza obulungi fi dduniya wal akhira. Faayo osome erimu. Toyinza kuwangala ng'ogamba osinza Allah bighayri ilmi. Toyinza kuwangala nti owangadde obulamu bwa ddiini bighayri ilmi. Toyinza kuwangala ng'ogamba ogenda kusinkagana Allah nga musanyufu gy'oli bighayri ilmi. Nga totudde wansi kusoma ilmu. Abooluganda abakkiriza. Abaddu bangi bazzeeyo Nakivubo Adult Education. Bahaji bangi bali eyo. Awulira nakusu, awulira obukendeevu bungi. Okubeera nti asuubula China naye atamanyi Luzungu. Naye baasuubula nawo bamanyi Oluzungu. Tebamugobanga ku nnyonyi nti atatula P7 fuluma. Naye agenda okuli awuli obukendeevu obwo nti nze saamala P7 bonna be nsuubula nabe China. Nze saamala P7 era ogenda okulaba nga yeekolako omujahada ng'addayo ng'atuula P7. Kale ne bw'agenda n'atuula ebibuuzo n'abigwa era omutima guba musanyufu nti kale wadde mbigudde naye nvudde mbataatuula P7. Amaanyi ago n'obwongo obwo. Bw'otuuza ku ddiini yo, amaanyi ago n'ebirowoozo ebyo okweggyako obutamanyi obwo, amaanyi ago ogateekayo ku ddiini yo okweggyako obutamanya mu ddiini. Abooluganda abakkiriza, bimeka ebyetaagisa okumanya mu buwangaazi bwo abange nga tobimanyi? Ogenda bitegeera ddi eno obuwangaazi butambula? Allah subhanahu wa ta'ala obuwangaazi bw'edduniya buno atambuza ennaku watinka al-ayyam nudawiruha baina nnaas. Allah jabu keesa buno obukya buziba. Twongere okusemberako kabuli zaffe, twongere okusemberako ntaana zaffe, twongere okudda eri ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala agenda tubuuza ku bulamu bwaffe. Thumma latusalunna yawma idhin ani naim. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba agenda kutubuuza ku byengera byatuwadde mu dduniya muno. Atukoledde facilitation yeyeetaagisa yonna basahaba gye bataayina. Basahaba baasaafaranga nga atraveling a miles distance naye ng'agenze kunoonya hadithi emu, agenze kunoonya aya mu Qur'an, agenze kunoonya mumanya amuggyeko ilmu gye bajja ku mubaka, ilmu entuufu. Imamu Bukhari yatambulanga ng'atambula safat tawiran nga olugendo lwatambudde nga luwanvu naye ng'agenze kukima hadithi emu. Agenze kukima hadithi bbiri. Agenze naye omuddu olera anyigabunyizi wati simu WhatsApp kuliko grupu esomesa Qur'an. Ezo grupu abantu tebasinga okuvaamu. Grupu emu irimu. Grupu esomesa sunna. Ezo abaddu tebazaagala. Naye eza TikTok abaddu bazifiirako. Ezirimu ebiboziboozi. Ezirimu ebiboozi by'okuwemula. Ezirimu okwana. Ezirimu embeera z'okwendayenda. Ezirimu ebifaananyi ebikyafu. Abaddu grupu zebaagala. Ama grupu eza da'awa abaddu tebazaagala. Naye abaddu bagenda kwejjusa yawmal qiyama agambe nti ya laitani lam attakhid fulan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Singa omuddu ono saamufuula mukwano gwange, singa omuddu ono saamusembeza mu bulamu bwange, yambuza n'anzya ku ebyo byalinga siza mu maaso gekiro Allah tabaraka wa ta'ala, n'anzya ku ddiini. Abooluganda abakkiriza, abange tule tusome ilmu. Obulamu bwe bayita obulamu obulungi,
omuntu gotunyanga ko ne waba mwalimu ngagola bango omwavu ne ngo mwalimu oyo aina ilmu gwe twogera ko wano nga aina ilmu yajisoma ekyo kubiri nga ilmu eno emulabika ekyo kusatu nga ilmu eno ajisamu nkola ekyo kuna nga ilmu eno ajikolera ko nga bweri takola bantu kusinzira ku ntegera e oba kusinzira nga bwayagala kubanga abaddu abo singo balemeza mweze embeera zokola bid'a banonya butibwa tibwa mu bantu bucherechere mbagagga bukusimwa simi abantu Sheikh Takalubya Din o Sheikh agonze din agamba talakaini tazina buzibu olide agamba okusomera omufu ebibuzo wali eri ku ntaana tekina mutawana Sheikh Takalubya Din abaddu we balabanga batakalubya din nga fil haqiqa aho benyini bola be bakalubya din kubanga teriyo kintu kyangu mu ddiini muno mbaka musallama kyata kulagira era teriyo kintu kizibu mu buwangaazi waffe okujjako mbaka musallama yakitubuulira era n'atuteerawo embeera y'okubeera nti twanguirwa okusinza nakyo kitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala faidhan abooluganda abakkiriza abange tufeeyo okusoma enmweno abange teri wa bbeeyi mu buwangaazi bwe okusinga omuntu afuddeyo okutuula n'asoma obusiraamu bwe omuddu ng'asobola okubeerawo ne halaka ya Qur'ani mu nju ye bakeera ku makyolumala swala ya fajiri omukyala n'akwata omusuhafu n'asoma abaana ne bakwata emisuhafu ne basoma taata n'akwata Qur'ani n'asoma ne basoma adhikaari baada swala ne basala kaburiya baadiya ne basa subhanallah ne bawangaala obulamu obwo wallahi wabeera bawangadde obulamu obusinga okubeera obulungi ne wabeeranga akayumba ke basulamu olaba kali ku rroko kagenda bakuba ne wabeeranga akayumba ke basulamu nga enkuba wetonya waliwo ewatonya ne bagenda nga balembekawo bwe batya amabaafu ng'olabanga abanaku wallahi maasigo kiba Allah tabaraka wa ta'ala babbeeyi basoma Qur'an basoma adhikaar sola bagisalira kumanya wudhu bagifunira kumanya n'embeera zaabwe zonna zijjudde eddiini abooluganda bakkiriza teriyo kyabbeeyi mu buwangaazi buno otuwangaala obumpi ng'omuddu okufissaayo obudde n'asoma eddiini ye oba n'akenkuka mu ddiini ye teriyo kyabbeeyi Allah byagaba mu byebbeeyi mu dduniya muno nga mmaliriza ng'omuntu Allah okumukenkula mu ddiini omubaka yagamba nti man yuridillahu bihi khayran omuntu Allah gw'abeera ayagaliza obulungi abange yufaqihu fi ddiini Allah nanyini gaba bulungi ekyo ekigambo tekitumaliye okubeera nti twefaako tunoonya erimu teriyo bulungi mu dduniya muno ng'omubaka bw'atugambye okuggyako buli muirimu buli muddu okutuula wansi kusoma ddiini ye ojja kuwangaala ng'owangadde obulamu obulungi ojja kuwangaala obulamu obulungi mu kabbuli ogenda kuwangaala obulamu obulungi mu bbaliro ate owangaala obulamu obulungi obwerubeerera mujjanayo kiba Allah tabaraka wa ta'ala omusomo gwaffe gubadde obulamu obulungi eri omukkiriza abange mu dduniya bwe buliwa ng'ensonga gye tutunuulidde leero gye tukomekkereza nayo abange ekikola obulamu obulungi eri omukkiriza mu dduniya muno omuddu okufaayo okusoma ilmu abange tusome abange tunyiikire tusome twerekereze otulo twerekereze tutule tusome yasanuna giwejjese n'ebirala ebyetagisa okumanya mu ddiini ojja kuba owangadde obulamu obusinga okubeera obw'ebbeeyi biiznillahi tabaraka wa ta'ala tujja kutandikirawo omusomo gwaffe omulala nga twongereza ku musomo guno gwennyini gukyatambula biiznillah tusaba Allah atuwe obuwangaazi n'obukuumi n'obusobozi n'ebigambo ebituufu ebyokugabana wakati waffe era atuweemu obulungi fi dduniya wal akhira ateeke amazima ku nnimi zaffe era kwabeera atuttira atuwe obulungi bwe tumanyi ne bwe tutamanyi era ataasa obubi mu dduniya muno bwe tumanyi ne bwe tutamanyi nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abaagale amali ebyetaago byemumanyi ne byetutamanyi subhanaka allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayhi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.